tugenze kuchatule senate mukadde kano etandise tujja kulaba the conspiracy theory vije munu nga bulijjo ne wankubadde kampisemu bako butini tini tugende kuchatulese muganda wange Bosco obaka bukusulemu oba obuzo buno butini tini bukunyumire simububi mulukumu wenda chinana wagata gata baganda bafe abawala n'abalenzi bakitaffe ne banyaffe ne bajjajjaffe wabayingiza mu kutuba nga mwagala okulwanirira eggwanga lino dikyusa era mu 1986 wasaba okufuga ekisanja kimu bino byali bigambo byo ekifuula Uganda eggwanga ebbi si lwa bakulembeze babi wabula lwa bakulembeze abalemera buyinza nga tebaagala buvaamu ekibuuzo kiri kimu ekisooka wakafuga ebisanja bimeka mu biseera ebyo Uganda Airlines yali alina ennyonyi ezisoba mu ttaano nga tulinamu ne zi airbus ezitika abantu abasoba mu 1320 olwaleero wayise emyaka 3 n'omusobyo tulina ennyonyi nnya zitika abantu 87 ekyewuziwa eggwanga lino olyagaliza okugenda mu maaso oba olivuga oliza mabega si mbubi bino bigambo byo ekyakuyingiza mu nsiko kwali kubba kalulu wali weemulugunya n'olw'abantu abaali bafa abataali na misango kyekyakuyingiza mu nsiko n'otabbira bajjajjaffe baganda bafa abawala n'abalenzi wabakuba akalimi ne bakulwanirira ekibuuzo kiri kimu eggwanga ery'emabega nerino gye tulaba liriwo erisinga okubeera eribi tekajja okusema tugende kukyatuleese Uganda rail system yali ekola birungi ebitagambikako we wakwata ekintu yagwa yadda emabega tugenda maaso oba otuvuga otuzza mabega si mbubi Eastern Region kyali kitundu omujjudde amakolero agatagambikako olwaleero tujja gayita amatongo otuzza maaso oba otuzza mabega ebiseera ebyo vanira n'emmwanyi byali bigula ssente nyingi ezitagambikako olwaleero ennyama n'amata byebisinga ebimu okubeera waggulu tetukuyise kweyagaliza okwo si mbu